kubebuuzako akawuwo. That's very extravagant. Bwe yali ng'ayogerako eri eggwanga ekiro ky'olunaku olwokubiri, omukulembeze wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni yategeeza nga gavumenti bw'egenda okuvaayo edduukirire abaawummuzibwa ku mirimu, nga bangi ku bo lwe batakoze tebasobola kufuna kyakulya basobole okuweebwa obuyambi bw'emmere oluvannyuma lw'okuggala ekibuga olw'ekirwadde COVID-19 ekireetebwa akawuka ka coronavirus. The majority of the people in the country feed themselves. The farmers, they have their food in the villages. Many of the people in the towns are able to feed themselves because they have money, they have bank accounts, they have savings. The groups we are going to look at are the groups who are depending on who are feeding themselves, but by earning daily. Oluvannyuma lw'okukitegeerako nti enteekateeka eno eyinza okutandika ku lunaku olw'omukaaga ssabbiiti eno, tusobodde okwogerako n'abamu ku bakulembeze b'ebitundu ebyenjawulo ne basobola okutubuulira enteekateeka eno weetuuse, kyokka bangi ku bo be twogeddeko nabo bategeeza nga nabo ate bwe babiwulira obuwulizi mu ŋŋambo. Twakiwulidde ensonga zino eza coronavirus tuteeka kuziteeka mu byabufuzi byonna, twagala zibeere za bulamu n'abantu. Twawulidde okukaaba kw'abantu abasinga obungi bwe kitaba ffenna balina okunyigirizibwa kwe banyigiriziddwamu olw'obutabada mmere. Tetunnaba kufuna mbeera yonna etukakasa nti emmere enejja, olw'ensonga nti situnnafuna batwebuuzaako ku mmere etuukewa era tugigabe mu mitendera ki. Naye tetunnategeera bigenda kutambula bitya. Abantu batandise okujja kwerosi naye tetubazaayo buzza kubanga bakitegeddeko omukulembeze olwakyogedde. Bamanyi nti ekiragiro kya pulezidenti olutandikirawo baba bamanyi nti ku ssaawa eyo kikola ki kikolerawo. Kyokka kino ate era tekirobedde kwebaza gavumenti olw'okujjukira abantu mu kaseera kano akazibu kubanga munno mukabi ye munno ddala. Ekyamazima ndi musanyufu bya nsusso olwa gavumenti okuvaayo n'emanya obwetaavu obuli mu bantu, so mu mutima gwawadde gunneewanise nnyo nti etunuulidde butunuulizi mbeera ya kulwanyisa bulwadde bwa mulundi gumu, so nga ate waliwo obulwadde obusinga obulwadde obwo obuuli awo nti bwo tebujjanjabika. Okusinziira ku Dr. Emmanuel Serunjoji ngono ye mmeeya w'Ekawempe awadde gavumenti amagezi okukwatagana n'abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo okusobola okulaba ng'enteekateeka eno esobola okutambuzibwa mu bulambulukufu. Tugamba nti ffe ng'abakulembeze tujja kubeerawo okumonitalinga, naye tukiwulidde nti ku lunaku olw'omukaaga batandika. Kyekyagala gavumenti ekole eyite bassentebe b'ebyalo ebatendeke engeri ki etugenda okukolamu ekintu kino, kubanga bwesazeyo nga begenda okukozesa ebatendeke. Nze nzikiriza nti tewali atasobola kukola mulimu, buli muntu yenna asobola, ne bassentebe b'erusu wano basobola okukola. Bassentebe b'ebyalo be tusobodde okwogerako nabo bategeeza nga bwe bategeera obulungi abantu baabwe era nga bamanyi nnyo abo abeetaagira ddala obuyambi. Ekyo kati naffe era abaludde mu ntebe oba omanyi abantu abali mu mbeera embi, ekituufu tubalina. Tulina abantu baffe tumanyi nti bano bakadde, tulina abavubuka tumanyi nga bavubuka si bakadde bokka, n'abavubuka nga tebalina mirimu. Abantu bensinza okufuna abalinga abalowooza nti byakwewandiisa ate beebo bemmanyi nti ate bo bali yaddeko, naye nga nze mu nteekateeka yange nga ssentebe abantu abali obubimba manyi. Bano era bawanjagidde abantu bonna abalina kye balina okulekera ate abatalina omukisa mu nteekateeka eno olw'ensonga nti egendereddwamu okukwasizaako abo abatalina kyakulya. Obwetaavu bwonna obunaabaawo oba obuyambi bwonna obunaaba bugabibwa nja buwerokaminga era nga ntandikira kwabo bempitamu bulijjo abatasobola kwetuusaako kyakulya. Shafiru Mwesije yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television. How shall we get to the supermarkets?